sokali wa mulega kumuzala mwana akola yoji oli agenda kubujjanjabi kati sanyu kiddala lyogambe litali mu mukazi nga nkogera ko biki nga ntogera biki nawo bogera ku bantu nga nawo jja eh ndi musiru no wangi yazende kalenzi ate ne kanfanana we unyenza akange tekaina che kanfananye ko yadde niki tewe ko yanze singa kwa singa mu busiru kakati nze nkwate ddagala lino nendi siga ku kisumuluzo kya makagange oluvannyuma ne tuyingira ekisaawe kya dduyiro kati gwe n'olyokoddayo eka eri omwami wo ng'eddagala omaze oddifuna lwona abatosasudde ssente ezo sigenda muyimusa ajja kukaaba awogoka oluba omukwata omutwali mubeere omuteeka amatuka agasa oluba obufumbo bwe obwali toyagala bufe lwaki wali obulekawo wali bukutte bulungi n'obupakira mu nsawo yo n'ogenda obukuumira mu baana bo nze mulyampuli yange omusomesa atwewerera bw'atyo amagezi gasuka okudduka nga nzisinadduka ani gwayita muzeeyi gwe kyofaanana waddukala ng'ennyindo y'embwa tewali kiswaza mu maaso g'omusawo era singa bwe gutyo bwe gwali ne maama oti yandikuzadde akusi taata nga bw'omumanyi ku bupangulukufu bwe ogenda omwabire ku poliisi okusinziira mukyala we nga bwe yannyonnyola mwami kagwa tafankishoninga ezo nvine bw'onoozisala nga buli lunaku sijja kumeranga buli lunaku era zikulope nti oli mukadde kati nno kandabeko kumwana sooka ogenda okiryalinga ebbiiru wano maama wammwe mumuyita ne mumutwala ku kibuga emyezi ebiri esatu ne mumugabula ebitafutafu n'alya nga nze ndi wano ndi katunkuma kati ssebo nsinzire ku kindi okembagemula ettaka lyange bannange kigundu nyuma okuzaalira naye ngo nonzaalira yakalala paka nga siu Flavi ya wada ngambi, ti ompe nja uloye. Nze chisinzo kunuma, kunswaza. Kati ya unkuswazi zaati, wadwa chenjo gede chichamu, tolise chivote. Hello, Fredlins. Mwanja. Oli wambade mkwa galamu. Chichi wali uomzi. Webuli. Kuzimuchi. Yensonga lwaki nkunoonya mbukunnyonnyole. Nado mfunye kusimu tuogolele kusimu tuogolele. Nkwagala ng'omuntu. Naye gy'oli ewakeyo. Kale. Kanzijeyo. Kubane manju ye nini watukati? Hihi balazi. Hatenze mmanyi. Niyo mmanyi, kanzije. Ata gulazi. Kanginenda wa wendo balise ye kisumuzi. Hei. Kani. Che mmanyi Florence omanjali. Mkubi desi mnangambali wakakati ntuse yunga tali iyo. Na yecho nacho nache chili. Mugambale kilao ukuninjirida. Alekerawo buli kimu ekinkwatako n'alaga nti alumwa buli kimu ekinkwatako n'alaga nti anfaako nnyo anfaako ngani ndi mwana wa nnyina oba wa kitaawe eh kyonna kye kiri mugamba nesonyi wenkoyi ogambye nti Florence mukwese gwe Florence omuyise empiso nti namutamiza mu nsawo kati aliwa kugambye aliwaka gyenva nga taliiyo ali mu nyumba nga gyenva nenkwakwana nga tali kanyego nosatakuwulidde nga tampulidde atya ah Mbadensi jeyo waka, atofu deyo. Oba donu na yoji. Ati mama tutuze waka, tusanze wakari. Nengeza kukubida Sandra simu, isimu yete liko. Kwanze kankubide muko. Nene muko mkubida takuata. Nendoza bayi nzo kubabali yeye uwo, ubanga bakulekede kuchisumuruzo.
kagwako obugumba bwa mwanyoko era bwa musitudde namutwala n'obugumba bwe mpaka waka wammwe ne wenjoge abayinza okubanga batuuse teweewuunya nze nandibadde neewuunya mwe babaleseewa okubanga tebagenze nammwe era mubadde mwalazeewa maama ffe twasuze wa kojja era tukedde ku makya kwe kujja ne tusanga muggalo kakati bw'aba yamuzizzaayo eka ffe tugenda kukola tutya kirungi oli muntu mukulu naye nga bwe kiri nti gwe baabaleeterako bamusitudde ne bamuzzaayo mwetetenkanye mulabe ekiddako kuba muli bantu bakulu kale Owaye. Wange. Ntuseyo naye tebaliyo. Mhm. Bakuba nsanze mama kagwa na ngamba. Mukagwa yakutte Sandra namuzza mukyale waffe. Ii, nga nsonga kye. Sanyu nawe. Obuuza nga atamanyi biki bibadde bigenda mu maaso wakati wa kagwa ne Sandra. Mukagwa ko yo bugumba bwa Sandra namuzza mukyale. Aha, kakati tugenda kola tutya. Tinze mani nali simanchi tugenda kola. Watu owaye. Mhm. Simanchi. Nkukubidde simu n'ongamba oli waka. Ntuuseewo nga toli walwakyo nekweka. Ate nkwekwese. Nze wankubiridde simu mbadde nina gendaze. Era ne manya nti bwe nnaatuukira wano naawe ojja kuba otuuse. Kati tonsanze obuwoze siriwo. Aha, kati njagala ombuulire. Kibi wagamba Jimmy era olukusala lujjawo olunjogerako. Jimmy ki? Teweebuzaabuza. Ngamba Jimmy ono wamuleega. Nze famire yamwe njeewuunya. Mukulu wa Namusoke ali wamuleega anatayana kumuzaalamu mwana. Nawe okola ky'amaanyi nnyo okulaba nga mutabani wa Muleega Jima akwagala. Mwabaaki? Mutemuzizza? Muli bagwanga ki? Gwali agenti nno Namusoke ali wa Muleega kumuzaala mwana. Akola yoki? Oli agenda kubujjanjabi. Naye gwe n'odda onototoka nti nnali wa Muleega kumuzaala mwana. Oba ali kubufumbo, oba ali kubujjanjabi. Zali tebyonkwata ku bya famire yammwe. Aha, nga yutakwata ku byesonyiira eddala. Obivemu, olekera obyogerako ya dobbiri ingiriza ya dubbi unyiriza. Kwata bikwata kutoli wa famire yaffe. Nze naawe saaso nga lwacho nnumirya. Sina bwe kuyita. Ndi mwana wa nyoko oba kitaawo ye nandiki. Sina we kuyita tulina kitugatta sanso nga lwaki nkuluma lwaki onnumirirwa nnyo. Ekitugatta kiri eki titubeera ku kyalo kimu nabinoga. Tewali kisinga ekyo. Kakati nno nnyabo. Byonna byawoza mbusimenya nakwogerako simenya nagamba Jimmy biki simenya namugamba biki sinze nabimugamba. Omuntu yabyogera ali omuntu ogu omu. Ani? Mukyala kagwa Sandra. Ye yagenda abigamba Jimmy. So sinze nabimugamba. Naye gwe woza simenya namugamba kino namugamba kino nze sibyogerangako. Bw'aba alowooza nti zeze kanze manyi bakwatako. Sinze nzekka. Ne mukyala kagwa Adman era yagenda abyogera. Ono namugamba mbuki? Namugamba simanya tumanyi kitaawo sinze na taataawo bakuzaata otuuse ne bakubika nyamuli baabikwa mulina ebisira n'ebirala. Omanyi bikwata ku famire nabe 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 n'obimanyi. Kati Sandra ng'atandika atya obimugamba? Gwana yagenda mu eri wa Sandra bakumanya kitufu mujja mulumbaza mujja muzungira kunze. Bageze zikaze manya ibakuwatako. Abala te babimanyi. Mujja muzunga kwa nyoso ko kumanya amazima mutegera mutufu yogere ebintu muli mukugamba nze. Mujja muzunga muli ngo mukagwe midi. Bagenda wasibuka ebigambo. Stupid. Nsaba onsonyi obutakubira simu. Ne program ekyusemu. Wandibadde tojja. Eyi. Echu usetia. Kagwa ina jaakedde.
Necha mukisa mulungi nti ate byagenza okola biyamba gwo biyamba nze binyambira wanga sigena na mulaba muwala kakana ojja bimanya mu bise mu kisere ekituufu naye ate mpozi n'ekirala bw'oba tofuddeyo era nga toyina nnyo ky'ogenda kukola twandikiridde awaka ne tumulindireyo kuba mu bbanga eritali lya wala agenda kubanga akomawo kale tugenda ate oba nagiriddeyo Kakati, musubira Sandra kwa mausa wangameka. Ani, oliba mugobi. Ani ya mugobi? Bawe kaguwa mkote na muza mchara. Ate mwane musigalao? Na fetuva detu wa mchara wa koja. Tugenzo tu katutu kide kumogali. Nitufu na maulido, mboka guwa zizayo Sandra mchara. Neba nange Sandra. Omundwe yandi kubidesi mnangamba. Nzije wanono ne sente zange choka genze ne sente zange Sandra mubanja Masimuchi Asimo bidda nange nze kuba teziliko Kakati kusolo kole nteka teka ne muntu ali wamwe mchalo ne mubanjise yo sente zange Anze sibile mumpozi tonde guvogamba na yenze sibimu Nze sidda mchalo mpozi gwe Ewamwe mchalo muti ayo Sikuti ayo Na yenya buli muntu gola pa kunsene Abira n'ebyama bi. Ndozo mutusiza bulungi. Mutusiza bulungi. Ne katonda abadde ku side yange. Nti kitawe tumusanzeeyo. Ne munnyonnyola buli kimu. Nikinkola bulungi nategeere ensonga zange. Lwakwata tena amala nambuuza nti batobe baliwa. Konza abo babadde tebabeera wange. Bali bakyalako wakojja waabwe bali eyo. Katino kukuda. Mwana angowonyo omuntu oyo? Sandra, mwonyo. Mponye Sandra. Sandra wabadama ze kwe mireme. Enjo gara biri, chino. Najuga, sanyu. Sanyu gari afuka sanyu. Nga wabanae. Ne mwonye, katonda yebali. Kane ya gari ze mireme jangeka. Ne kakati. Omuntu oyo. Mgenyu. Era genye. Mgenyu wangu. Ukuva. Anangika gwana awe. Yoyo gwena kugamba ko. Mama totandika. Totandika nkwegayiride ndekane yagalire mu mirembe jange je nakafuna kati. Tontabula mama ndeka. Kagwa. Kati sanyu kidala lyogambe litali mu mukazi. Kati bwembade ne Sandra mirembe chije mbade nina. Mirembe chi oba Sandra yabade tabade mu kazi. Ah ti wali buzibu kati kole bwetu ti. Baba nti mugenyi wange kati mukuwa de mukugabide achale uwo mana ngeje atugende ebisigadde nja biku takazi bwanti tegedde lero nti oli muyayi ntero likalimba wamaza kumaye nti no Sandra taliyo bawe yamugobadda Nolio kumwairiza nga bwe yanjogerako nga yanjogererako wera nga amusangawo. Gwani yakugambye nti omuntu okubanga tali ku kyalo kimugaana kwogera. Asobola okubyogerera eyo gyali ne bifiibwa empewo ne bituuka wano. Tebyetaaga magulu okutuuka wano gye tuli nnyabo. Tebyetaaga magulu bibigambo. Kati oba biina amagulu oba tebiina amagulu kati nsaba ompulirize bulungi. Kyonna kye kiri nkusaba onneesonyiwe onviireko ddala. Naye bw'otonneesonyi n'obuyanga onnemeddeko kyonna ekinaakutuukako tonnenyanga. Weenenyanga wekka. Era ojja kukwasa akeegi. Kati nitegedde nnyabo. Oyagala kunzita. Onnesimbi oyagala kunzita. Familia mutemuya kizibu kimu nti kyokuba ntemanyi kitaawo. Kati efunyeemu n'omutemu yeggwe. Engeri gy'onneewerera nnyabo. Olowooza oyagala kunzita. Naye nno oswadde. Nze gw'olowooza okutta. Nange sigenda. Tolowooza nti ojja kuzunga bw'oti ozungeze embeera nga ntudde. Nange ssebo nnyabo ndikagomba weegoge. Bajja kunkuulyamu mulago. Gwe nange. Gwagenda okunsokoboza nti osobola okunzita gwagenda okunsokayo nange njakulakira ndozo oli byakulya oli okondakira
tolina kyogenda kunkola. Gwolowooza nti ojja kuzunga ozunga ozunga eze nga ntudde nange sigenda kutuula. Kye nnakutuusako nange ojja kukiraba. Ate mwabe kulagiza kiki? Muko tukomyewo. Tukomyewo. Ewani. Ati mukowe wako jetu wa itugenze kuchara kati tukomye wewa. Timuna manya chiriwo. Sandwa mugobye era mba wa mba mutwala. Echo chitegeza kati namwe nkoze ki? Mba gobye era mwa mukama kagange. Yine kakati mukobo gobye Sandra. Fato obo tukubira ki? Anti Sandra bwe mugoba. Abaina kudira bintu bibyo nabi yaleta wano abitwala. Kati namwe wano mwajja olwa Sandra. Chiwe chitegeza namwe mugende. Mula fere tuina musango. Tumuina musango. Kati gosubide musobolo bera wano nga Sandra taliyo. Kati bobo ya gara kuna gade tumuina musango. Mwingire munju, mupakire bintu byamwe mugende. Au ntegere nti mtuja mjikola bulungi. Mujitegede, mujye mupakire bintu byamwe mugende. Wanusita beta agawo. Tulifena. Mana mumpite ko. Nse mama, mkoma wano. Badanga mba tuateese zanti tugenda waka. Kati olo tutuuse. Mutabani wo mulabi, che kibade kintu ale waka ndabe mutabani wo. Kati mba ngendera che waka. Kati nosala wochi. Mama tofai, ngena laba mutabani wo. Kasita mulabi era muyize. Ngena munonya nja kuba njogera munayo. Kati bera mwegendereza nnyo. Wajje ekigere, wo search gere. Bera mbwa njizi. Tomu wagapu. Mama ekyokola, nkimanyi. Bobange ekyokola okimanyi. Kirungi. Olaba omwana wange oyo. Ayagala Nenga nechayagala tachikolachi. Tachitegeera. Tachitegeera. Tachitegeera koda. Tofayo mama, zenja chumulaga. Kali. Koba tulabira. Wange sabo nyebo joyo mbereyo mukubanga ngenda akogera ko ngankogera ko bichi ngandogera bichi nawo bogera ku bantu nga nawo jja gubage bedogera ko bambuze ye kambuze kyolowoza nti bikota ko binyuma nnyo ndiko ngende nga akogera ko mbonkulalasa nina budogogera kugwe kati nyapo ngoye kukwasa emirembe ngukumikiriza nkoye ngenda gende wa chairman ngenda kukwasa mateeka nozoza lesimanyi nange nkoye kukwasa ekisa nkoye kunyogera nga ko nensirika Gweno yogerako bulichimu nochogera mbikoyi abategera banjogereko nawo njogereko gwani kati naye kangende wa chairman nawe nkulape nange ndimunnyonyori ngana kogerako nawe Sanyi Nje kakati mazima dala tugenda wa waka tugenda waka Ewaka jogamba tugende nina ye misango Kuzo gofuni somwala wabandi olubuto gwali kuwedde. Kaka tuwe nakola tutya. Ze kyenda ba. Gwe genda. Anaye nawo kimanyi bulungi. Sisobola genda waka. Muzeyi yali ayagala okunkwata. Kati yagala nange ngende mwebi. Kati tugenda kukola tutya. Simanyi. Asuma nange ebinsobedde simanyi.
njye baleko bakulu. Kale mbada nyaka kuchairman yoba jali. Chairman tali wokadai na walaze. Waliwo obuzibu. Webuli. Buzibu chinyabo. Waliwo obuzibu. Naye bwetaga chairman yenyine nga yali. Ha. Doza mujja kudda buzibu waina walaze. Nyabo. Kale twali buzibu. Sai. Tutambudde. Tukomekeredde wano. Ila tulebuka tukome. Mbadde ntese. Tudde wa muko. Tumwegayirire. Atukirize tubelewe wapa. Nkubolire. Sidda wakagwa. Kachibechi sidda wakagwa. Kati sanyu boba tudda wakagwa genda kuddawa. Simanyi. Kubona we tukomekeredde. Ngenda goberere lyo kubo. Jerina komekere, nange jengendo komekere, nenga size wakaku. Sanyu wobera nga mbizibu, ebyentondo bisanga bali. Kuba kati nkulaba gotondo wadde. Ze ebyentondo nabisize bali, era kati nzize wa mku. Kumanya kisembayo ate kyaki okutwale wafo kwanjula anange ekintu kino kankubulire ekintu kino betuna akipapira mwenyo tugenda kikolera mwensobi nzero okuvolubereberere badde nkusaba ekintu kino tukitwale mpola mpola tuleme kikolera munsobi nina okuva wano ngatulaganye mwezi ki noluna kuki olugendo okujja wafe nkwanjule woba secho ebyange nawe bikome wano ah Checho, era katoze kunja tulira. Ekitegeza wafunye omusajja omulala. Kubanga tosobola kumala gaveri, nojja kungamba bugambi just wa kubanti nduddewo okujja okukyale wa muntu nze byangi nawe bikomya. We mafunye omusajja kitagamala kugamba nti efunye omusajja. Ah, oyogedde mbubi. Kati si wenchi ogedde. Naye kati lwaki tunkwata mpola mpola ekintu kino tukigusa mpola. Samu ebintu byombikoye. Abana betwakula kulujja bonna bafumbiddwa. Ne bensinga obukulu bonna bafumbiddwa bula nzali kulujja. Tula nti ne emyaka gyempita ku nkuze. Hata we unyenze ndaba tokula. Nga lwaki sikula. Naye gwe ubulikaseera. Bulina kulenyenda nti olaba nti no dda mabega. Oba neyongera mu maaso. Naye kati golooza sikwagala. Nanti wali kubibyo. Ate ndi kubyanga enja. Tujja kwanjula, tujja genda, nja kujja nkyale. Naye nze nkusaba ekintu kimu ekintu tukikwataganye mpola mpola. Samu ebintu byo mbikoye. Koye ebintu byo. Oba sesho nze nawe ebyange bigwe. Bikome wano. Gwe nyabo, nyabo. Tewe yibala nti waloka kisanzeyo kye yamani. Nja ebintu bigenda komawo. Tebigenda komawo. Nino kutambulirako. Nze ngenda kuzongera epaka kuddala erisembayo. Ewa. Ngenda ku police je nino zikomya. Ku police kati gwogezo uliranga otuka ku police obo weddeyo anyway twali buzibu kati wokomye wengendo tandikira nzongereyo waggulu paka wala DC ndabale batakutwali nyeda kulemerako nkusize dala wansi nyabo kufefe mbiriri kuveeko ani asinga owadde cheche chikumenya oyagala kumenya wakati wange nawo ani asinga teweko yatobobwa mutwe teweko yanze nsinga gwasinga Mwobo siru. Wanji. Kati ngenda kula ganti gwe msiru. Nyabo. Kati kankula ganti nzirayo. Mteke makatataika angekali ya kaburu. Nyambale. Mbele simati. Nyingile polisi. Olewe bata akunoni. Edango msiru bwaba. Kati woyambala buru nobango kozeo chanja ulo chao.
Serina bigambo ategu nange jendi naigwa mujalo omuzito bote ngotambula nnyo atenze Florence leka kunsesa fa abakyala abazita abasawo batukubiriza okola exercise era mva ku exercise yange naye lwakuba kale asinza okuntambuza nnyo abadde Sandra natengeza tuke wa Sandra nga taliyo Sandra yange Sandra mukyala akagwa tomumanyi lindako Sandra ye mukyala kagwa amugobye kati amugobye lero ngenza okutuuka yo nga taliyo mbwa amututte mukyalo naye tewali kisinza kunnumanga kagwa kugoba Sandra nga kyokka Sandra nagera ne sente zange Sandra mubanja wamuwola wamuwola ki namuwola sente soko lindeko amugobye lero ekitegeeza kagwa yannimba ategwe yakulimba ki yangamba omukyala yamugoba dda naye waba amugobye leero ebintu byabasajja bizibu kati ategwe byabigamba ngaani ebintu bireke naye omanyi nekigobya Sandra oyo lumpe maama nze eba nange Florence ngagwe omugobya ngaani kagwe yatuuka ngaalina byayagala okuva gyendi ne mugamba nti okubimuwa alina kumala kugoba mukyala we okuva awaka kubanga nze sisobola kubimuwa nga mukyala we gyali eka kwe kugobwa okwo toka Florence tonsesa iye naye nze nakimugamba nga ngezesa bwongo bwe kulaba baddala asobola okukikola naye bw'aba amugobye kagwa yeetagagayira ensandi counseling ekuva eri omuntu yenna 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 asobola okugimutuusaako lwaki njogera bwentyo kagwa alina n'ekizibu ekirala ekinene kyennakamuzuulamu ebbanga sidde kizibu ki gwetega KBS yaffe ojja kimanya KBS kiki Kamwa Broadcasting Services twagimanyi ngeri kuno kuna binoga twali waakuno ndi waakuno noba nga tomanyi rediyo eyo kuno kuna binoga tulinako rediyo oli waawa yaffe kuno nze sigimanyi waakuno kuna binoga Lwaki onneewala nakulabye eri watutte kikumi n'odduka kiki Florence waliwo obuzibu ate obunene waliwo obuzibu buzibu ki saagala kuddamu kusisinkana nze ebyange naawe bikomi saagala kuddamu kusisinkana sooka olindeko Tony bwoba waŋŋamba ebintu byo ne mbigaana tekitegeeza nti tulina okuteekawo empalana lwansonga tuli bantu ba kyalo kimu ku kyalo nabinoga fena tulina okubeera nga tukolagana tekyetaagisa mpalana Florence nze kyeggambye kyekyo saagala kuddamu kusisinkana ebyange naawe bikomye je kakkana nze ngenda kukola kyoyagala ngenda kukutunumalo jakoa Omwagazaji. Nina nsonga zange naye. Nsonga ki?
zange ne samu abadala zeka unaye akomao. Okay, shereza mulindire ko wano. Jane wanchi oyo mwala achali wao wali achali wao ha oyo mwala manja anti akati omanyi naliwa kumutimbira omukolo na ine sitimba kati aze amanja ate sente sinapa kuzifuna wabula kati chobo okola janguwa neno nga kuchikomera wano ludawa janguwa nwa manga wano nga kuchikomera wano nyimiride kumsonda kale kale yangu wano Chichugu, ompitiroche. Muko, msawa kunsonyu. Oba agubye Sandra, nze neto nze muko. Msawa kunsonyu wa mbili wani. Neba nani? Tuina wa mwe. Muko, sina jenda gama. Ulinga gama tibwena waza Sandra na wanakuwa siza hako. Neda muko, na enze neto onze. Nja kugondila choo gamba. Nja kubida mtu murunji. Bia mkugambo bikola? Bia muko. Bwe nakugamba wewale Florence wa mwewala mukonze sicha ina nkola gane Florence na mwesonyira dada buki okuvalo wa ngamba dada ne mwesala ko okakasa mukona mwes toba dine Florence wali sikula bine Florence subalabi muko Florence musisinkanye businkanyao umusisinkanye busisinkanye ni kiragande temwina bintu bya mubigenda maso muko sina nkola gana ne Florence yo naze kuvalo wa ngamba ne mwesonyiwa kati bobato ina jolaga ngato ina jolago liyawo oyina kubeera wano wa mukodomi oyina okubeera sina chakola kati wanawo sisobola kudda mukokirizawo sagala omuntu mulala yenaka ngobye Sandra kati choino kola ngenda kutwalere mangere ku nyumba zange kufunira yo muzigo obeerawo neyanza muko towebaza tenyo kale muko neyanza muko onyiza Bulone bazonyiza. Ah sije mko. Nene yanza. Tunole mira kumkodomi kum. Hello? Oli musiru. Gwakubyate gwabuza anyono. Ah. Nine bizibu byange bimara sina budde bwa bantu basiru siru ngamu. No tuko kwate simu no jaye simu no ji scrollinga no labe namba no ji kubale na uza anyono simu isimu wakajifuna pumbavu yonana afenyere ketanti na anyono Samunzi jajyo kolera naye Flavia byayonone sedda chichi abanne mabansa zeko bana abagane bidongo kulekana enga chibi si sakalira dalana ko jangu soko jipo ro kutakona
Allo? James, ni nomu lenzi gwenzi jana ye. Nenzi je ye uo. Muzi wa misango. Yafuni somwana we somero lubuto na duka. Kakati njaya la kujana yawe uo. Gwe kubiro wa polisi. Ajamu kwati. Mvubu kamo binyo muzi wa misango. Hey. Kali, asitu densao ya blaka gwe mkwate. Kali sije. Muko! Muko Tony! Muko! Sam! Vamo bya nema simanyi bichi. Sam ulabayo na wubude wubude yo. Kakati. Njaga la sente zo gula kafira giravu sigozi bichi byo na. Kakati ye kakati kiki kitagisa kuba kakati na wano wendi neme nsala kisawa yo na basajja bazze bango ba kati tukoze tutya sente na bangi sente mekazo samureka nawe beranga mwana muto buli sawa tunabera it's okay tuchimale mangu kuba kati obudde bugenda kansoke nko gine 5 nange sigaze mwezi nyambo kubera sente tezimale bintu byenjagala bingi azino samu sente tezimala sagala kaya na nawe kale kankongere yo zino nyongere sente laba ne mvidi zikise flavia kale kansigaze mu transport wa nange kale nzengeze ne yanziza na ero jja kusindikira endala Mukazi kwenja gala aliyoku wuno jeni Sam chogamba bulijo malira kumalizi kutenga tonjagala na kunja gombalira obudde bulijo nze nalikwa katiko Sam chogamba bulijo nzanyisa buzanyisa kuoza nyisanzi kujo tya wanunuta niko kugama musimanyi kwa Sam chogamba rende nepanga le tumanzi tubalete twagala na umulando kwane kali Sam Nzo mtu kwenja kala aliyoku, uno, jeni. Mama jeni. Samu. Nani kwa kati? Samu kale.
Onye kali Sam? Kale, kale Sam. Sam kale. Nozomulabi. Abadde ne kali Sam. Abadde ne kali Sam era olaba no kugenda agenze. No maliro obudde. Ate budde ki? Uyi nyini abadde antabangula ya ngamba simaji biki ya nesiba. Mutu, nze oli abadde ne nesiba ko wapa. Ayi mukama, obudde buzibye, ngenda kulagawo ekiro kino. Saama nabidde maaso, kati ngenda kudda wa? Mukama gw'asinga okumanya. Nawe uze kulaba musawo? Yes, sir. Olina buzibu ki? Maze emyaka 9 mu bufumbo, naye omwana yabula. Oba omwami wuyo atazaala? Nenda sebe, ekizibu kiri kunze. Omwami alina omukyala omulala ebbali, amuyinamu abaana 3. Oh, awo kirabika kituufu ekizibu kiri ku ggwe. Hey. Yeah, Flavia yazala da. Da yazala ya wakana akawala. Hey, nakati yazade ya wakana akalenzi. Nakunga bili. Hey, kanaku bili. Right, wa musabi devambi. Hey, namu mwebale kusawa. Hey, wanji? Ah, bidye byo kuyomba. Nizi bambuto zibazimwezimwogeze ebyo nayomba na ezina mujiga kati. Imbuto zimchankalanya nayo bula bukimuna bobu kubibwachi. Eh. Mana watu bategeraga nakati. Kale kale. Mimi nayo bela bulungi. Nina bangambire, bangambi oja bangambira bonna. Nti tafunye omusika munnange. Yonzesa nawe. Katonda bwatyo munnange yakikoze. Sinza kutasanyukira musika wange naawe ekyolaba kirabe. Mpulira nange muli essanyuka tobasanyuka ng'ozadde owo. Nzijukira twakwanika pata awo. Kale, beera bulungi.
Abalwadde nno bazze. Bakatuukawo bameka? Bakajjawo babiri. Abo batono. Otaddewo obutebe obumala? Anti era engeri gye bali babiri mbadde obutebe bwabwe bubiri. Genda oyongerewo obutebe bakyajja. Genda oyongerewo obutebe. Kale ssebo kati mbagambe ntya? Nzija, bukamalirizo okutema lino eddagala, nzija, gwe genda oteekewo obutebe. Kale so ndoza bino ngende nabi? Nkyateekamu. Nkyateekamu nja kujja nabi. Sebo, naye weetaaga musawo. Omusawo gwe nzize okulaba nnyabo. Ate gwe olina buzibu ki? Lwaki ombuuza? Njagala kumanya just. Ojagala kumanya oli musawo? Yize nga nagambye ebyange. Bwe waŋŋambye ebibyo, nekitegeeza nti nanyina okugamba ebyange. Bantu balamu nga muli bazibu. Nedda tetuli bazibu, gwe muzibu nnyabo. Weekulako olugambo. Kati nze oyagala kugamba ebyange nkumanyi. Ye gwe bwe waŋŋambye ebibyo omanyi? Nedda sebo. Nyabu, oyino yigo kukuuma ebyama byo, omuntu abako n'ebyama bye. Ye kati nkubuulira ebyange, oli musawo ogenda kumuzijanjaba? Siri musawo sebo. Kale lwaki ombuuza ebyange? Nansonyiwe sebo. Zali ka nkubuulire. Omwana ono yannumye. Anange olubuto lwannumye. Nzenna ne mpulira nga mpulira omuliro gunjiikira. Ne ndyoka ntuuye. Bannange omwana yannumye. Era nkubuulira amazima ono omwana gwe nkomyeko sidda muleeba. Kati nno gwolina n'omukisa kubanga olwabadde okutuuka bw'oti n'ozaala naye olubuto lwaluma sisita wange ennaku ennungi mukaaga nga lumuluma mukazi ajja yazaala yamulekawo bwe bazaala ye bamusiibula bwe bagenda ye nga lumuluma lwamuluma ne lumuluma ne yeeyambula engoye zonna ngango bamugube jango yambale jango yambale ngadduke eddwaliro alimazeeyo olubuto lwamuluma olunga basobo balikuki abasawo bo nga bakenya kimu nekumiikirizaamu sentimita tezinnatuuka sentimita ziraateera wona ateera omwana olubuto lwamuluma ne yeekyawa sikata yeesabira ekiso yatuuka n'okyesabira yeesabira ekiso naga abasawo bannange munsale naye nga tebamusala nga bamugumya bugumya nenzaombera bo mumusala naye nonkuwulire olaba nekuuno omwana nana bwatyo bwe yali nabuuza sigenda kudda mukuzaala omwana nnumye nnyo ate waayita akaseera nalokawuuza mbu ate kati ntwagala ye akalenzi naye mukama wuyo atuyange akazadde wamankubuulira zaleeka fayini nana yannuma naye ate tatuuse kwona bannange ono omwana yannumye ne mpulira nga ndajana nzenna enviiri ne zinesimba ku mutwe ziti nga ziringa amagwa olubuto lwa sagala siwana kuddamu sidda muleeba lubati kati obulumi bw'oli omwana akyabujjukira naye ate obwono yabwerabe n'obwoyo obujjatuuka ekiseera bukole ki buveewo olaba kali nkyakubanjayaaba nze najja okwaza ekika kyammwe kati abaana abanoobooza dde ennyumba leka munnange nze nkuwulire muganda wange yazaala abaana mwenda naye abano batwenya kyozadde leka munnange robert wamazari genda kutuuka nzonekulukosivakona robert nana okyalina balance oli guloko yanja abalwadde omusawo abagambye mugumiikirizemu katona ajja mpozi ife enkola yaffe eya wano first come first serve kati ani yasooseewo nze nasusa okujja nyabo bwajja ng'oyingira nga bakolako nyabo waddono ye yasooseewo naye nsaba basooke nange eyi lwaki nyabo nviira wala budde singa wategedde nti ova wala wandikedde wannaye kale nzigwa nno naawe olabika toli mwangu olugezigezi nina olugezigezi gwe ino olugezigezi agalo kyusa amateeka agafuga wamu
Amateka ya gamba, asoka ya soko kuli wako. Niba na. Mwazda kujanja mwa mwazda kunene ngana. Tuwazda kujanja kwa. Katiche chiza mkuweru marumanga te chava insongi ya balese mjivudeko. Gwoli wa jango, tugenda na katebe konga bakolako. Mira kuja tugende. Ate gwenyabu, saka londa genti umanyi nyonjala kukuwe chikondi. Nzolo wazanze njagale nyo kumanya. Nange saga la kumanya ila segumba. Kwani? Iya, ate nukate kamu na ate to osula wansi. Irvana. You know you. Gendo uleta abalwadde. Nayo leto omu osoka ne yasose nga amateeka agaffe bwe gali. Kale sebo. Mira ko jangu tugende. Iha, kong. Tumulise wano nga ayiga ebikolo bye. Wange. Mwana ono alina okuyiga buli kimu. Bw'anaasuumukamu, nja kuba nange sikyemenya kugenda kwetawula kuleeta balwadde. Ate nawe okimanyi bulungi nnyo nga era bw'olaba mukazi oyo agenda kuzalira migunju myereere. Abaana basiru babuyabuya tebamanyi yadde kintu n'ekimu ku guno mulimu tebalina kye bamanyi. Oyogedde mukyala wange. Oteeseza. Giri simi yaayo buyaayo. Giri migunju gyennyini. Olowooza bali mulimu abantu. Temuli bantu. Iye bali batasobola yadde okunoga ekikolo ky'eddagala ekiwonya omutwe. Engeri ono gyali musika. Buli kimu ayina okukiyiga. Oteeseza wamma. Gendo olete bali. Mvubuka, kwa zeri nyalio gwani? Nyabu yenze, wali basika. Nyabu, tiba nagamba kukusika, wada ambuza linya.
Elinya lya kisiru banaye. Elinya lyangi siri akisiru babula ensekozo zeze kisiru. Nuvubuka. Kwata katebe ko gendeba kukoleko. Olina kasiru ngelinya lyo. Muvubuka. Wanji sebo. Erinya lyo gwani. Sebo yenze bali baseka. Bali baseka. Oyagala ki? Sebo ndi mwana wa somero. Buzibu ki? Omusomesa agenda nayingira kibiina. Natusomesa. Banange bonane bategeera. Nyagenda okufuluma nga nze sina kyentegedde. Ekitegeeza nti sinabika sina magezi. Gambira dda nti oli musiru tokwata. Siwe guli? Ndi musiru. Kati oyagala nkuyambe ntya? So mbadde nsaba onfunireko ku ddagala lya magezi. Eddagala lya magezi kituufu ndirina. Naye sina ddagala ly'abaana balenzi oba abasajja. Nnyina ly'abaana bawala bokka. Kati sebo ogenda kunyamba otya? Okuyamba? Ngenda kuyamba nga nkugamba nti eddagala lya magezi siririna. Era weeraba. Kati nno funirayo eddagala nditwale mu kibiina. Bonna bannange bonna basiri wale fena mu kirasi tube kale basiru. Sina ddagala lya busiru era siroga busiru. Nze eddagala lyennyina ly'abaana bawala ery'amagezi. Tulina kintu kyonna kyosaakola n'onyamba? Sinaawo magezi malala gonna. Batulabire. Je vais comme ça. Kale nyabo. Njagala kulaba ku mukyala wange Flavia. Njagala kulaba ku mukyala wange Flavia. Nsaba badde akyamukolako. Naye nsobola okumikiriza mukaawo katono, then wanaba amaliriza kujagenda mbalaye. Naye ali atya ye? Ali bulungi, talina buzibu. Bebi ayonka bulungi. Okutwaliza wamu bonna bali bulungi. Yesi ogumikirize mbugumikiriza katono musawo amalirize. Kale musawo. Naye nga tweyanziza nnyo musawo tweyanzike. Mwebale nnyo, mwebale kufaayo ng'abasawo. Mwebale omulimu ku nsimbi ennyo. Namwe mwebale bafaako. Kale musawo. Nyabo, oli mulwadde oba? Nyabo, ndi mulwadde. Nsiri bangako mulwadde atyetye mu kanseko ezo zonna z'osese. Mbulira nawe ekituufu kiri ki? Nyabo, gwa musawo. Siri musawo naye. Oyinza okumpita omukongozi. Njagala musawo, saagala bakongozi. Olugezigezi ng'olina lungi, onojjanjabika ggwe. Nyabo, sina lugezigezi. Naye kirabika b'ensanze wano mwe ba lugezigezi. Nyabo, nno mpalampa. Nkuwalampa oli muti. Nkutegedde. Nkutegedde nyabo! Sawe, jebale. Kale, sawe. Jebale, kwa sawe. Kale.
nkomye okulaba ku mukyala wange. Okomye okulaba ku nakawerewo. Kale sebo jagumikirizaamu ko wali katono, then musaba abadde akyamukolako. Wanaba maliriza, ojja agenda omulabe. Kuba n'omwami oyo naye alinze mulwadde we, musawo wamaliriza, buli omu ajja bba waddembe okulaba ku mulwadde we. Kale sefu. Jigenda kitya? Ituno. Nsawa ngambye nti nawe olina omulwadde wano. Ah, wange si mulwadde. Yazadde. N'owe yazadde. Matu n'owange. Ah, yankubidde wa kalenzaawo. Webale kusaba. Nange no, n'owange yazadde kalenzi. Ate ne kanfaanana ne kamalayo ekintu kye mbadde nsinga okusabirira. Wewe unyenza akange tekalina kye kanfaananyeeko yadde n'eki. Oh, bambi. Yadde n'ekimu. Naye ate, oyera mwana wo. Eky'obutakufaanana si nsonga. Kuba kati olaba, omusaayi guno gugoberera. Kati eyo ewammwe mu nnyiririza abajjajjaabo emabega eyo. Kati waliyo omusaayi gwe kaasise. Okay. Kayina gwe kaasise. Abaana bwe bati ebya Katonda bizibu. Era nindayo n'abajjanja b'omusawo oluvaayo bw'ati nga nesonsa kabi. Nange era kye ninze. Olaba ebintu bya Katonda bino biraba. Kati kana akange gwe kaddako muwala. Kyokka ate kye mbadde nsinga okwagala. Kati ate era kye nsaba bwe tunaaba tuzaala akalala. Kati ate njagala tuzzeeko kano kalenzi. Kati kaze kukawala. Kakati ati njagala tuzzeeko kawala. Kati alira naawe. Moto tufaanaganira ddala. Nange ke bakanzaalira akaweri. Kalenzi. Kadeera ku muwala. Bintu bya Katonda. Sikumanyi. Tomanyi. Nange sikulaba. Ebintu bifaanagana. Fenna tuzaalidde kumu. Muganda wange. Bwe bityo. Era kati bwe tunaddamu ne tusinkana. Awo kati tutuuse okulya obubaga nga tuli wamu. Bwa muzaalibwa. Era abasajja baganda bagambye omusajja gy'agenda. Gy'asanga musajja munne. Fabi. Akamwe kyaka abakyala kuba tugamba omusawo kweka kyabwe. Nze omusawo mbadde mwise kumubuuza. Oba anteredde ansibule. Omutwale. Nindi Flavia. Kakati akukuuta mugamba nga wendi. Why? Musawo njagadde kumuwa mukisa. Ayinza okuba abadde alina kyayagala okungamba ng'omukyala. Naatyo kingamba nga wuli. Kati agambye ata? Agambye sinnatereera. N'agamba ate tukola ensobi. Ne mujja mukyala ne munjogeza. Kakana embeera ne mugikola ki? Ne mubeera nga mugitabula kati kindeetera okugonda. Era agambye nti ogende neetaaga kuwummula mpummule. Ekyo tetwakitegedde era singa twali tukimanyi tetwandize wano okutawaanya. Ekyo twandiwaddire kaakati kaŋŋende kubanga ate omusawo ajja kulowooza nti tuli ba mitwe minene. Yenna nga yanfaanana okwekutula obwekutuzi. Kaŋŋende bambi. Kaakati muwala, eddagala lino oliraba? Ye doze egenda okukujja mu kizibu ekyo eky'obutazaala. Kaakati musawo, n'eddagala lino ndikozesa ntya? Okulikozesa? Kati ogenda kusimulula, owe bbaawo atooleko katono bw'ati, asiige ku kisimuluzo ky'amaka. Kati oluvannyuma mulyoke muyingire ekisaawe kya dduyiro. Musawo, omwami wange nga musajja musabi nnyo, tava mu ssinzizo. Ddagala linajja kuligaana oddikozesa. Olina okusala amagezi gonna okulaba nti naalikozesa. Musawo. Sookoleka. Ate gwe maama Mirako kiki? Nzize tujjanjaba omulwadde. Kirungi. Naye waliwo atankubidde ku simu wano n'angamba nti naali awo luuyi awaawaawo. Mbadde njala ogenda olaba oba atuuse ku butebe oba omunonereko gye naye. Oba gw'ogenda omunone. Nange okugenda si kibi, naye ate nga saga atukereesa abalwadde okubalwisa.
kakati oyina okusala amagezi gonna okulaba nti n'eddagala alikozesa. Musawo, mbadde nsaba gwe oba onsalira ku magezi. Kakati nze amagezi ngalina, singa obeera ogakkiriza. Musawo ngakkiriza. Kakati nze nkwata eddagala lino ne ndisiiga ku kisumuluzo ky'amaka gange. Oluvannyuma ne tuyingira ekisaawe kya dduyiro. Kati gwe n'olyoka oddayo eka eri omwami wo ng'eddagala omaze oddifuna. Mbikkiriza musawo. Okkiriza? Aha, kakati n'ekyo ate sikikolera bwereere. Ogenda kunsasula y'emitwalo 30,000. Musawo, nja kuzikuwa. Baasi kakati ogenda kutambula bw'oti. Ogende mu ka trading center kali akenna bino gakali owete bw'oti ku ddyo. Kati akayumba akali awo ak'amaduuka awo w'oba onnindira we mba nkusanga. Waliwo ekikola awo kye ŋŋenda okwongeramu. Kale musawo. Je vais vous montrer comment vous avez fait. Vous avez ate kati oyo ye nga mwamukkiriza okulaba owuwe. Musawo abadde alina byamwetaaza ku mulwadde we. So y'ensonga lwaki abaddeyo. Kati subira musawo temugenda kukulisa. Temugenda kulwawo seba. Ye seba. Kyebidde kituufu. Nze Chamagero Rosemary. Chamagero Rosemary? Yeah. Nga sikutegedde. Mama wange family friend wa mama. Mama wange abeera atya family friend wamwe nga gwe sikumanyi. Engeri gye walannye ebweru. Tewafaayo kumanya mikwano gya mama wo. Kakati gwe mama wo y'ani? Mama wange mukyala Ssebugwawo. Mukyala Ssebugwawo? Yakuzaala? Yanzala. Ate kali ye mumanyi? Olaba obadde neganye mbuto mumanyi nga tomanyi mama wange. Kirabika we nagendere bweru wali muto. Y'ensonga lwaki mbadde sikutegeera. Bannange sayinza okulaba. Nange okusanga. Maama we ali atya? Mama wange mulungi yeeyagala. Yeeyagala. Kale nswadde okwegaana. Mama yendi deninga bannange. Kyokka nga nze nkumanyi. Naye okyuse nnyo si bwe wali mu buto. Anti bw'obeera mu buto buliwo okula ogenda okula okyuka. Okyuka. Buli kimu kikyuka. Bambi. Gwe nnyabo okola ki wano? Nina gwe nnini. Oli ndani? Nze mumanyi. Eyo y'ensonga lwaki mukubuuza kubanga gwe omumanyi kati mumbuulire. Waliwo obuzibu. Mulega ayingidde mu nyumba n'akyusa engoyi. N'ayambala ze yabaddemu eggulo n'afuluma n'atambula n'agenda. N'ekimanya bumanya nti kaafulumye alinako ky'abaza. Kati mumbuulira mulega ali ludda. Bw'oba okyusizza engoyi kuba naawe siza obaddemu. Kitegeeza nti naawe olina ky'obaza. Nze kinnyambazizza bwe nti mulega mmanyidde mu ngoye endala nnyo. Ne bwannengerera yali tasobola kumanya nti nze mmuketta kati tambula ogende. Va wano ate toddanga. Muzungira nnyo ku basajja abatali bammwe. Tambula ogende. Tusomagira n'ofuna wuwo. Kakati Rosemary. Anjisema. Nkuyambe ntya? Mwami Kagwa, nga bw'ondaba, nkuze. Kituufu. Njagala kutandika ka business. Agenzeko ewa maama wo ampe ku magezi. Naye n'angamba ebya business mwami Kagwa gw'osinga okubitegeera. Era bye bigere bino. Weebale ky'okoze kirungi. Omanyi abantu bangi bakola business ne zitawangaala kubanga bazikola bukozi nga tebasoose kukola research. Bw'oba ogenda kola business, waliwo ebintu bingi by'olina okusooka okukolako research n'obimanya nga tonnagitandika. Kati ebimu ku byo olina okumanya business gy'ogenda okukola, olina okumanya ekifo mw'ogenda ogikolera.
bomalo kumanya ekifo ogenda kola business. Nononyereza ekifo ekyo kiki kye baagala. Kiki ekitaliwo. Kubanga ojja kusanga nti ogenda kola business, waliwo business endala ze existing. Kati oyina okumanya kiki kye batalina nga bakyagala ye business gy'ogenda okola. Bomalo gimanya n'ogituuma erinnya. Erinnya lino okubanga lisikiriza nga lyangu lya kujjukira era omuntu nga bw'aliwulira limusikiriza okwetaba mu business eyo oba okugikozesa. Tuli fenna? Bw'oba ogenda tandikawo business oyina okwewala nnyo okwewola ssente mu bank. Oyina ojja otandikewo business. Gamba totandika business ng'ogitandisa loan. Okujjako nga business yo ekola bulungi yatandika dda, otandise okufuna amagoba, osobola okwewola ssente n'ojja n'oyongeramu. Ekirala oyina okubeera mwetegefu business empya gy'ogenda okutandikawo, okuteekamu ssente nnyingi ebbanga eritali gere nga tojjaamu. Okuteekamu obuteesi, kuteekamu nga sikitegedde ekyo. Ekyentegeeza okuteekamu obuteesi nga tojjaamu, tegeeza okulanga. Oyina business empya oyina ogiranga, oyina okola promotions, oyina okusasula abakozi, oyina okusasula ebifo ekifo w'ogitadde. So ekyokulanga business kitwala ssente nyingi ate nga tojjaamu, naye oluvannyuma kimala nekikola kyemadde ntegeeza. Mami Kaggwa, okusinziira ku business gy'oŋŋamba, nange ŋŋamba business nga y'amaanyi. Nze okusinziira ku kyembadde ndowooza mu mbadde njagala kukola ka business nga katonotono. Okay, kati kyona kyekiri, oba business ogenda kukola ntono oba nnene, oyina kukwita mu makubo genkunyonyodde. Kankuwa ekyokulabirako, tugambe nti ogenda kukola business ya kusiika muwogo, ya kusiika mandazi, ya kusiika buno babuyita ndebuka bunamungoti. Bunamungoti. Aha, n'ogenda ekololo n'otandika okusiika bunamungoti. Omugaga nafuluma ekikomera kye ng'ali mu Benz, ng'ositamye ku kikomera kye, osiika bunamungoti. Omusubira okussa enabirwamu akubuzi nti bukanamungoti kammeka? Of course tasobola. Kakati kitya singa bunamungoti obusiikira mu katanga, kiki ky'osuubira? Bajja kubulya. Kubanga okoze business ejja mu kirasi yaabwe. Okitegeera? Aha, so business okutambula manya kitundu ky'ogenda gikolera era kiki kyebeetaaga. Bunakola bw'oti kijja tambula. Mwami Kaggwa, nyanza amagezi g'okubanga nze byabadde byambuzaabuzizza. Simanyi kyenzizaako. Nze wendi w'oyagale wona amagezi ojja kujjanga nenkuwabula, kubanga ng'okola business, ng'ogenda kukola business ebyokumanya bingi. So wendi nja kuwabulanga business okusobola okukola obulungi. Ate navaawo wano. Tewali bizibu. Kale, kale nange weebale kunnonda mu bantu abangi abasobola okuwa amagezi ku bizinesi gy'ogenda okola. Naye gwe nnyabo, ekizibu kyo ki? Gwe kikyo ki? Nze ekizibu ekyange njagala otambula ove ku kyalo Nabinoga kuno odde ewammwe. Nabinoga kyalo kikyo? Kino ekyalo kyange kuba kw'embeera. Kati naawe tambula ogende ku kyalo ekikyo kuno kw'obeera. Naye gwe nnyabo, gwe onyigiriza ennyo ennyindo ogireeta omusaayi. Nange sandyagadde ofuke ndiwulira kuba nja kufumbira mu kasooli. Nfumbiramu. Kati nno bakuwaanawaana ngeze ntambula enkomewo ng'okyaliwo wano, ojja kakasa nti ku kyalo Nabinoga kuno kuliko bannannyini kyo. Komawo nfumbe. Baby, I'm not here. Baby, I'm not here. Baby,
Eh? Eh, naye tugenda mutuma Accra. Ekitegedde? Eh, eh. Ye base. Okay. Kwata zamkire. Olabye naye wofunye Muganda? Eh? Eh, wofunye Muganda. Oh. Flavia, muli mutya? Nanyeje. Nzize kula babu, babu. Ekule wana zade to wazanula bomwana. Namulabi. No about it. Tinzize yo kununa bintu. Bibirwa byoleza. Abivadde bichambuze. Konze sijja kulemwa byonna kankomewo ngira neyongeze okulaba omwana. Akira. Kati gwali musajja kigwe nazalidde omwana daladala. Ngo musawa ava wanangambe nino kuute kiba kulicho byenda buli runako okumalina kwa makumi aka. Asatu. Nino kunywera ko echupa ya soda buli runako. Okumalina kwa makumi aga asatu. Ebyenda kilo ya kanana kanana. Wabala mwa kumba kanana paka na kumakumi asatu ziba senti mekezo. Habili mwana. Bogata ko soda chupa bruna ku ya lukumi lukumi okumalina kwa makumi aga asatu ziba senti meka. Simi tuwale asatu ziba senti meka. Jiba mituwala asatu, asatu mwogo. Neka kati. Soda ni ebyenda vietagisa huu. Ebyenda birina okunyiga mu lubuto amabwa omwana we yavudde. Soda lino okuzaamu omusaayi. Hozo wuba mikono. Wena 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 wube bukoto okakanyadde mikono oti. He? Akira. Olinga agamba nti ono omwana namuzadde ayambadde engoye teyetaaga kwambala. Nze gw'olaba nfuuse ekisekererwa ekyerolerwa mu ddwaliro muno. Ng'ebintu by'okozesa tusaba balwadde bannaffe. Neesaba ne bafu Akira mweri we bafu gy'olese. Ebafu yino ulina. Ngojirese. Ebafu yu ndabie nsuwade, nsuwade mfuse, chero lerwa. Nengamba zarika agende kuduka jeye bintu. Elali siti sazina ogenda zira. Bia kusasura, olino kubisasura. Ate Akira mkubanje sente zene, zeche veda cheneba seko. Mkubanje sente za kotoni, mama kit, pampa, ezozo na sento ino kuzinsasura. Wakubanti muna yibintu ugenda n'obibala bulala ati nebikuwanvua wanvua ko. N'obibala bulala olubuto nalufunye gulo nendo zala lero. Olubuto lumaze miezi mwenda. N'otatereka yo wadde akasente. Naye gwe mundo woza yo yagala nze Flavia ndole sente zange nsasule. Echuga echo sante. Ndakulimbi. Nze sigenda teka sente mu mwana wo. Nange njiya situdde. Auto tudde. Kati yimuka. Muko geno nonyi sente. Yemuko geno nonyi sente mpozo yagali dua ilo liwa wale lino kanda we ngani amkula owa ngisige na mkula kiwa mlabi yake gulo kamala sikati sirabi na kupibu oja mlabango olese sente uze mkuburi tumblr geno nonyi sente nze siko lagana na baba akila mpozo nera biki kare vera bulonji nabe irango olese sente nininga anonyo kunkubwa bwavu nze nkulaga no busajjo bwavu jangu benga lo bwavu bomujudde mami kagwa bwanje nyabo che cha bawula ne Sandra Sandra aliwe yena mchalao eh Sandra Sandra esongeza bawula nyenje niyo kusingira ddala Sandra yali ayina omululu. Sandra yali tamatira nga wanka wanka. Sandra yali tasima. Kale ningamba sobala kubeera na mukyala tasima nitwawukana. Mami kagwa kikyotegeeza omululu. Omululu ogw'essente ogw'ebyokulya kiki? Ntegeeza omululu gw'ebyokulya. Sandra yali alia nnyo nga alia nenze ninga makali twali bizibu ne mugabirira nenga alia nalia nasigala nga tamatidde nasigala nga wanka wanka ninga mbono ajja kunkutula akende naye mwamikagwa okusinzira ku byonnyonnyodde Sandra ngati yesi yangamba yakugamba ki Sandra yangamba mbwali toli msajja kimala. Msajja kimala? Mm. Ngategeza ki?
Mbuwali se chibote. Inze. Ngabote sandu wa kugamba. Eva nange. Enseri mwebio onyisa. Kwa kati ngeri omuntu jowairiza munu ekintu ekyenkani dawo. Nekati kankuboze. Gwe buntunulira onlaba nga nfanana ba sekibote. Nedda. Kakati bukakafuki Sandra kwe yasinzira akunyumiza mwende sekibote. Kiki kye yakulaga. Anti emyaka gye wamala ne Sandra. Omwana yabula. Naye Sandra kuva yave uwo. Kati abaana ali mwaba. Sandra yazala. Sandra yazala. Olubuto kati roku wa kubiri. Kati kankubulira amazima. Nze ng'omusajja nina program ne policies kwentambuliza my life. Okay? Kati Sandra yayagala anvuge ngendire ku policies ze. Ngayagala nzala abaana nga sinabategekera. Ate nga nze njagala nsooke ntegekera abaana ndyoke mbazaale. Kubanga nze nkola y'abaddugavu y'okusooka okuzaala abaana ate olw'okubategekera nze sigikiririzaamu. So nitufuna obutakaanya. Nze ngamba tusooke tutegekere abaana tubazaale, yagamba tusooke tubazaale tuleke tubategekere. Ningamba no, ekisobola kikola. Kakati ntunzika era nga tukoze eki? Nga twawukanye. So kati waba yazaala, it's okay. Azaala abaana be, nangi time will come, nangi nja kuzaala abange. Okiraba. Nenga amazima gali nti, kyayogera si kituufu. Naye okusinziira ku Sandra we yanyinyonnyola. Kansuubire nti gw'ongambye ge mazima. Kakati golooza lwaki nandibadde nkulimba. Mbanji yona wasibe. Ndaba yo makufuru. Iye, wagale wajangu bote wibula gati mwini mwa bantu wabade batu demu. Bantu chinga ato wana wagale. Chiba chie uonyisa. Naba no uyo. Gwenya wajangu watu gulire u. Ebi sumuluzo vya abuze. Vya abuze vitia. Ata ebi sumuluzo vibula viti. Kakati nyabu. Mwasuze wabweru lukwe ebi sumuluzo vya abuze. Kati okusula kwa fe wabweru, gwe sebo kukulumira uwa. Mamu. Wanji. Oyo yana. Oyo. Mbu ya jamu janjaba, yena jude bikuwa, simanye biku, simanye mbwa, simanye mbizi, simanye asula mbafu, simanye wafu asula yebakana mbafu. Kwa gaya yena aliyawo bizibu biyelele bimu judoyo. Bikuwa biyelele bilikuoyo. Yona kwa wabadotu gamba. Yona kwa wabademba gamba. Bizibu biyelele bilikuoyo. Uyo. Zahira,
Mbadde mera nibezo nga sema songa. Sigenda kuyonsa mwana wa mwavu. Ani mwavu? Iwe. Okuyonsa mwana omala kunsa sula. Hii, buwaji. Olaba nente zale mwana wopo ya gare kwe kumata. Oino kujiwe ebiwata. Ebiwata ebiongo tadeko tunyu. Nama zigoba dojiwa na uga dapolinga. Aonere oke kuwa kumata. Na ya tenze yeyo gerira. Sigenda kuyonsa mwana nga sisa sulu. Era buli lunaku oyina okunsasula omutwalo gwa ssente. Olunaku lw'eggulo n'olwaleero ezo nzimuwaddenga bonus contract etandika nkya. Ate nze nasoma science. Omwana okukula obulungi ayonkera emyaka egi? Ebiri. Buli lunaku oyina okunsasula omutwalo gwa ssente. Omwaka gulimu ennaku meka? 365. Kati omutwalo ogwo gukubiseemu okumanya ennaku 365 otamuzingamu emyaka egi? Dekati Flavia, ze milioni umusamvu plus zigenda kuvao. Musa uzo. Na mama toka na kumbu te bafuga, bera bira mani gab.